kyoyina omanya kiri kimu nenkugambye byebyo odi onebasidirize diriitinze kubanga kyenkugambye siri mwana muto kigambye kitegeeza tewali mama tagenda sula kutale nti olwokubanga ebyo mulinga abagamba nti nofere tutegeera ogamba muno omanya emyaka gyetukoledde wanebalina sente wamwoyo tewali sente obaya bagamba nti mugagga nnyo teyazirekaayo lwaki muntu tiisatiisa Mugambe tata bya galo mugamba. Tata bema nakusobya. Ntonywe nenga tata sagala kubasente zo. Sagala kutwala sente. Tata ebe sente obimanyi bedde nawe bisera byonna. Nakola sente bemba nazera nezikozesa ebyetaagisa. Nedala tata sawe nonungamba njagala kulya sente. Tata sisobola kulya sente ndi mulwadde. Anaye ndi mulwadde. Nema okufiira ku mawanga tata. Neno najjanze kunoonya sente. Era olaba n'ekiseera kye mmaze nga sikola nga sibagamba. Nti nga kamunga nsanvu bakamu kitundu bwe wali kisinzira bakamunga abiri naye tata gweza obogambe n'ogamba manye ekiriwo nti nze wene kwatakwatanga tata. Nyinawo sente bwe ziti naffe tusinzirirekaawo. Nenga kale kumi mu lusanvu mubiri. Naye nga tubalamusizza mwenna abatugoberera ku social media platforms zaffe ez'enjawulo Nyondo Media. N'olunaku olwaleero nateera tuzze okuba nga tubaweereza kuba twasalawo okubaweereza mu nnaku ne mu ssanyu. Oguwedde twabaleeta story y'omwana Najjemba Annet eyali omulwadde era ng'akaaba nnyo omutwe. Era nga twamusinkana ow'omukyalo ono asiimwe eyatutuusaako. Netukola story ye. Wabula tubadde tukyanoonyereza oba nga tukyanoonyanoonya engeri gy'aba ng'addayo waka olunaku olwaleero ate tufunye amawulire agatali malungi. Dia tusanyuse okulaba. Kale nange nsanyuse okulaba. Amawulire gano wagafunye otya? Inekyala soko otunyolemuko. Soko la musoko yakulaba otunyolemuko wamuleeta otya mu ddwaliro? Abatulaba balamusuza. Amanya n'eddoboozi banta asiimwe mbadde mbeera ne Annet so okuva nabagamba nabayita nemujja mukwata shoo okuva olwewe bwe mwamala okuddayo embeera n'ekyuka n'ebeerera mbi ddala kati ningamba kamutwale mu ddwaliro at least afune obujanjabe nimutwala nimuteeka mu ddwaliro erinene naye ninsigala nga nkontaktinga n'abeewaabwe naye era n'ebivaayo era nga kale tibiyisa appetite nga tibirimu maani n'amala nanteerako ka meseji ninyogerako naye nansindikirako obufaanaani nange nimbufowadingira beewaabwe buli omu amukwatako nimuwa naye nebasigala nga tebayikiriza kati olwaleero mbadde awo namutwalayo ku sande leero sande ye wiiki namba ye wiiki leero mbadde awo nindaba omuntu ankubira nangamba Najjemba Annet afudde tata bwe mba nakusobya
Ntonywe, nenga tata sagala kumba sente zo. Sagala kutwala sente. Tata ebe sente obimanyi mbedde nawe ebiseera byonna. Nkola sente. Katao nange ninziramu ninga mbakamba kubire. Mbategeze afude narongo Annet Najjemba. Bambi nyeyasiza. Afude narongo, aina abalongo. Aina waswa ne kato. Bakulu bato. Bato, ashari bato. Siba manyi na ye bato ayangamba bebasemba yo. Alifabe walo jegeziza konti afude. Yes, weba sindikide message. Weba nkubiride mbade nyogera na bewabwe. Era nga banenya bali mu kunenya shoye mwateka yo mujegendereze bichi like that lati bayikirize era kati bwe bankubide simu era ninzira ni mugamba bakamara kunkubira afude tona bana kuva online nimbareka kati ninkubira gwe ningambo wa nawe nongamba tuje tumunabeko nituje mu Rwanda era ntukakasa. So when of course tuva mudua tuva confirming oliva nyuma lwa asimo kutukobira kuna tubolira message jafunye obaka bwafunye na federal student tujja era dualiro lili yao naye olwensonga nti of course tetumukirizwa camera kwata bintu bili yao for security purpose tetuina chidu chona je tokutemu nda wabula tutuse mpaka mortuary mu bachibira chi fridge kyenso bodo kwata ichifananye kale nga mwali era nga namya kwegali mawandike tugatogera no msao. Nantuma nti tuogereko ne family ye bwe bangena affordinga okuzaayo omwana oyo tukomewo tubategeeze bakole processes zonna abeerenga omwana addayo obango omubiri guddizibwayo waka ne kati kino kye twebuuza nti bwe banga family yagaana kasuka babuuze komedi. Yosinzira okuba ng'otulaba nkulamusiza ebigambo olwaleero bitono olw'ensonga nti akaseera ke tulimu kannaku twasembayo okubategeeza nti mwannyinaffe ka tulabe nga tubaako kye tusobola mu mikono gyaffe kulaba nga addizibwa okwabwobwe era ndowooza mu nnaku nga 32 nakola vidiyo eba updatinga ku mbeera ye naye kya nnaku nti olwaleero yegasse ku zimu ku mbuyaga ezikaze engoye era ng'ali mu mochari saawe tewali fote jina gwe tusobola bawa olw'ensonga ze security purposes naye Najjemba esaawe n'omufu taata wa Najjemba mama we mune baganda we ensonga zino muzitaddemu okubalaata tetutumanyi ffe buzibu buvaawa ne tuli wano okubategeeza kyobudde buno muwala wa mamufu tubako owoola mu ddembe mu kisa ne munnaku ey'ekitalo kuba kiruma nnyo maama ng'afudde ng'alesa abaana abasukka mu babiri ne ng'agenda kuziikibwa ku mawanga n'abo baazaala be yajja mu ndaayi aleme kumuyiwako ettaka evvannyuma tusaba n'obuwombeefu weewaawo wayinza okuba ebitaagenda bulungi naye saawa eno Najjemba mufu ye takyalina kyakuzza mu abalamu mwe muli wakadde kano tusaba mugezeko communicatinga gye tuli kuba obudde buno amazima agakaawa Nyondo Media amawulire ge tuli mu bbaawo obudde buno tugajira ddala ku soosi taata wabuliriza meseji y'omuwalawo n'essimu gye twakukubira n'ogamba tuli mu katemba abafere bakubbye bingi biki naye saawa eno tuli wano mu kutegeeza nti muwalawo kati mufu ne mama Najjemba muwala omufu era ng'ekirwadde ekimusse kya mutwe gw'abadde akaaba amaze mu ddwaliro wiiki nnamba okuva lwe yalwala okutuuka lw'afudde abadde alajja na mutwe sijja kusukkako awo n'ebyo ebyange naffe twabadde tetwesuliddeyo gwa naggamba kubanga ebiseera ebisinga bwe tukavaringa story yonna just tetuyisa buyisa bivulu tugenda maaso n'okubanga ate tufolowinga n'okulaba nti oba kiki tuyinza okuzzaako okulaba nti omuntu eyayambibwa mu ngeri emu oba endala singa obeera ogoberedde bulungi nnyo stories ez'enjawulo zetuzenga tukola of course tubaddenga tugezaako okulaba nti tulwana bukubirire okulaba nti omuntu oyo afuna kye yeetaaga wabula
Najjemba ye muntu atasobodde kufuna cheyetaaga kyabadde ayayanira ekyokudda ewaka wabula si musango gwaffe wabula mukama yageze ate mukama wabanga ageze teri asobola kumuwakanya so naffe twabadde nga tutambula muko wano na wali era nga naffe tuli willing okubaako ne kiteekawo kyonna kye batusobodde naye bagamba nti nannyini mufu yakwate wawunya nga famire yagaana okusituka okubanga list ebako sapooti gyetandikawo nayo naffe tumanyi tusobola okutandikako wano eno sibi yangu na fesi efe abali obulungi ennyo. Wabula nali ndi awonefunako akasimu ka omukyala omubambi muzira kisa era nga yabadde ali willing okubanga ate agula ya tiketi y'omwana yangambye Rozet era twabadde mu nteekateeka olunaku olwaleero okujja mu ddwaliro saawa 8 twakoze arrangements nyina all the voice notes right here era nga twateesaganyiza naye nga tugenda kujja saawa 8 mu ddwaliro tulabe embeera eriwo basobola okumutuwa nga alina obungi bwangu basobola okugenda abe nga afuna outpass wamu ne air ticket adde waka yebadde enteekateeka wabula Katonda takisobozesezza nti olunaku lwenyini lwe tugenda okujja okuba nga tumulaba ate olunaku lwenyini nyini zibadde saawa nga 6 ate asimuga nga mama nyama ulira agaliwo nti ate omwana akoze ki omwana afudde so beebyo mukama bwagera era bwatu bwagerera ddala naye kakyawo kye nneebuuza nti bw'obanga omwana ono nga emabega badde akyali mulamu nga bakadde be oba famire ye teyimiriddeewo okugamba nti oba esobola okubanga emuzze waka nga ali mulamu ate wena asobola okubanga esobola okumuzze waka ng'akyafudde kubanga muddwaliro batuwadde obuvunaanyizibwa nti tugenda tutegeeze aba famire y'omwana y'omugenzi nti oba nabanga banaasobola okwafoodinga omwana okumuzza ku butaka tubagambe oba nabanga tebasobole era tukomewaga amawulire babere nga bapreparinga abere nga ate aziikibwa wano eno kati naffe muli kye twebuuza amazima ddala kirimu ensa okusituka okugenda okubagamba nti omwana yafudde naye muteeketeeka abere nga akomawewaka waba nga balemereddwa okumuwa handi ng'abadde akyali mulamu ate kati banaamwetaaga ng'afudde mpozi so taata of course Katemba guwagama nchi akabali mu Katemba bali mu Katemba ne twagezaako kuwa obujulizi olaba omwana embeera gye yali alimu amwanyineze ye ebigambo byayogera biwanvu nnyo naye ekyemmanyi mu bulamu bw'ensi ffenna tusobya teri mu nsi atasobya naye ate okusonyiwagana y'ensonga ebeera enkulu Najjemba Annet ye yatugamba nti yalinga as aweereza ssente waka buli sajja yakolanga yagiweerezanga waka ate nga n'omuntu eyali asindikanga ssente nasinkanako abamu ku mikwano gye waliwo yangamba nti omuwala esindikanga ssente yooli era yazisindikanga ng'azisindikira ab'ewaka ate ab'ewaka bo bagamba tebaweerezanga ku ssente naye nga newankubadde ng'abadde tabaweereza ssente ng'abadde aba maybe ayina waziteeka akaseera kano akakasamba tukako obulwadde at least omuntu gw'omulagira challenge kubanga basigala akyali mwana n'osalawo n'omuwa handi wabanga osobodde ate kale n'obanga tosobodde kumuwa handi at least n'olaga abo abamuyimiriddewo nga bamuyambako nti namwe mufaayo kiba ky'amakulu nnyo naye ate omulaga nti temwagala kumanya temufaayo kale naffe tetumanyi kituufu ki kye yabakola tetumanyi naye obanga okufa kwe ssaawa eno kugenda kubayisa mutya naffe tetumanyi ate ng'era tetugenda bajajinga wabula ngenda kutwala akisa kano okwebasa mwana muwala ono asimwe at least ye omuwala yayitamwinaako wadde oluganda wadde akakwate naye bambi yafubanga bw'asobola okubanga amulabirira omwana oyo ng'agala kulya just matoke na kubanga kayina mendera gye yalinga ayagala naye ng'omwana muwala ono asobola okwafoodinga n'afaayo n'afuba okulaba n'amuyitanga entakera jangu onteeke mu mazzi jangu onteeke wano bw'avaayo bwadde ne bwaddeeri kale ebbanga lyabaddeko nalyo era tusaba mukama Katonda omwana ono amugonnomoleko omukisa okuti aligenda kusaanawo kubanga yatulaze omutima ogwa sseruganda yatulaze laavu yatulaze ate omukwano gukyasinza okubeera ogw'amaanyi era n'asobola okuba nga addukira obulamu bw'omwana n'amutwala mu ddwaliro tiyamusuula ku kkubo omulala yali musudde ku kkubo n'agaba ofiirawo naye n'atwala obuvunaanyizibwa mpaka mu ddwaliro era ng'eddwaliro liri awo nga we mbagambye gye tuva tumaze okukasiza ddala omwana muki mufu tuddeko n'empapula ezimu of course eziri kuno naye nga mpulira nsa n'amaanyi gasobola kuweereza bazadde be nti ekituufu kye kino kuba simanyi saawa zino bo bagenda kuba bakirowooza batya bagenda kuba bakifumiitirizamu batya simanyi kubanga ebigambo ebyavangayo bo baali balaga nti owaayi bo bamuwaddeyo okuba baagambanga nti
Ngawula ba ngaba basojjaz bagenze kulwana omu asobola okufiirira banne kale bigambo byalinga tebikwatagana sometimes nyo nga kiringo bekiraga nti oba bali bamuwaddeyo so ebisinga naffe tetumanyi wabula twakola gwaffe omwana weyatuyita omwana muwala ono of course duga tukavaringa story otwadde twetugezaagezaako nti ntiri nga tufunye omukyala muzira kisi abadde asazeewo okubanga ati affording okuzza omwana oye butaka wabula tekisobose byonna mukama yagera nenga simwe ebigambo nga kimu bibiri eri omuntu oyo akulaba abalowooza nti omuntu olina kuyimirirawo muganda wo yekka omuntu gw'olinako akakwate omuntu gw'omanyi omugamba ki nze omuntu ali eyandaba kyemugamba kiri kimu toleka muntu mu bulumi because tomanyi enkya leero obeereddewo omuntu wo naye tomanyi enkya alagawa kati bw'oba era ng'omukola ekintu ekirungi owuwa enkya tomanyi ayinza okufuna omuntu ate naye n'amuyamba mu kizibu nze namuyamba oyo Annet nga simumanyi nali simumanyi ate ebigambo ebivaewaamu nga bikale nga tibizimba tebirina sipiriti naye mukama amuyise naye yansindikirako kavoyise nti nangamba siimu enfo naye nye yansiza buli kimu ky'okoze ndowooza ekyo Katonda akinsayiningirako kubanga okusiima kw'abantu kugumu naye agamba asiimu enye yanziza kyenaali njagala yadde tasobodde kubeera mu bulamu bw'ensi eno kasita ansiimye n'alaba kyemukoleddeko kibadde kinene then n'ekirala omuntu gwakugamba omuntu nga toli naye ali amawanga oli e Uganda banange nogwebeera katemba gezaako mpolampola akwata bulungi oyo omuntu olabe oba katemba izitu katemba then otambule mpolampola akutuuse ku kintu ekyo kitegeera abantu bava mu byokusaaga abantu babeera mu byakusaaga enokukyeyo tubonaabona nnyo okubeererawo omuntu si kyangu naye omuntu n'omuteerako message n'akugamba kubira ebifaanani nsindikira biki era n'omusindikira era n'agaana okuyikiriza n'ogamba oba kino kiki abantu webatyo mbadde simanyi obawo webali naye mbalabiddeko ono omuwala naye nga mu byonna omugenzi tusaba mukama Katonda amulamuze kisa byonna ebyamusobako era nga tusaba omwoyo gwe gutebenkere emirembe n'ekitangala kigwakire emirembe n'emirembe amiina obubaka bwange obusembayo eri yenna atulaba ali ku Nyondo Media bw'obanga olina obusobozi obusobola okuyamba omuntu togaananga kumuyamba olw'okuba nti olina ensonga ze zimu nga ggwe n'ogaana nti omuntu oyo simwagala yankola kino namukyawa yankola kino yankola kiri tokkirizanga kulaba nga muntu abonaabona ng'ate olina obusobozi obusobola okumuyamba however yali yakusobya era tokkirizanga kulaba muntu kufiira mu maaso go ng'olaba ng'obadde osobola okuseevinga obulamu bwe gambawo ekyokulabirako emabega kaawo nalaba akavidiyo ak'omusajja eyatomerwa kitrailer omusajja oyo yali atamidde ng'atamidde aweddeyo agangayidde yali mu mmotoka omu atambula yasooka kuyimiriza booda wabula waliwo omwana omulenzi yali akwata vidiyo mu kugikwata yalinga ayogerako ebigambo byali bingi wuuyo atamidde agenda kufa nga n'okuseka bakola ki obaseka waliwo n'abalala wabula omusajja ono nga bakiraba nti atamidde naye omusajja we yava ku booda kubanga bamugamba we muveeko naye mutamivu tambula ogende vuga booda yo nga yeekutte ku booda bafune sapooti oli we yagenda n'asigala ng'atambulira mu kkubo wabula omusajja yali anywedde omwenge ng'amaze okukola ki okuvaako naye ekintu ekyasinga okunnuma era olunaku olwo nasiiba bubi lulamba nti omusajja oyo yatomerwa ekimotoka kubanga yakiguba naye ng'abaaliwo nga bakuba embeekulu baali bamulaba muline neebuuza neŋŋamba omwana mulenzi yali akwata vidiyo singa yali kitaawe oba muganda we obanga kojjaawe obanga muntu we mazima ddala yaligenze maaso n'akwata vidiyo eyo mpaka omusajja oyo waava mu bulamu bw'ensi ng'alaba bw'ati kuba baatomera omusajja oyo omwana yasigala aseka n'abalanga bagamba gumusinga abadde atamidde omutamivu afa bubi kogamba yalinganga bw'olaba omusota nga guli mu kkubo gutambula n'ogamba waba gutomera bakole ki bamutomere ekintu ekyo kyannuma naye nga omwana omulenzi yali akwata vidiyo eyo yagikwata ng'alaba okufa kuli mu kunoonya muze eyo neyali mu mmotoka naye nga ye ayongera kuba mbeekulu n'akwata vidiyo n'abaaliwo bennyini nga mulimu n'amaloboozi g'abakyala omusajja mpaka lwe yafa
Na yenga bali ba mulaba, abantu abo bali basobola kwata omwami oyo. Alesi ne bakuba musibira, oba ne bamutwala ewala, ewatali mamotoka, oba wakufa, kale nafiira, yoze chinsaba chiri nti, tokkirizanga kulaba muntu kufiira mu maaso go, ng'obadde osobola okumutaasa. Nti alesi leka afiire eyo gy'otakoze ekiyotamanyi, mujje wawo bali basobola okumuggya mu kkubo eryo, ne bamuteeka ewala, alesi ne yandifiiriddeyo, nga tomulabye. Kyandibadde kikola amakulu mu mutima gwo, naye no omuntu n'afa ng'omulaba bw'oti. Naye ng'obadde osobola okumuyamba, obadde osobola okumuwonya okufa okwo. So nga nze omuntu nabaka vidiyako nanyiggamu nnyo ng'omuntu, naye nga kye mbasaba mwenna abali eyo, mugendereze omwami oyo yafa, naye okukontributinga kw'okufa kwe ne baana bali balaba nga bakuba mbeeko balaba bulabi, nabo balina kye baagattako. Nti singa baamusikayo ne bamuzza ebbali oba ne bamuteeka eyo, oboolyawo nakati singa akyali mu ki, akyali mulamu. However, byonna Mukama yagera nga tusaba omwoyo gw'omugenzi omwami oyo nagwo Mukama agulamuze kisa era awummule mirembe. Ebigambo ebisembayo mmedi tube nga tetugalawo okusha y'olwaleero. Mukama bwatyo bwageze omwoyo gw'omugenzi era emyoyo gy'abagenzi bonna abaafa Mukama Katonda agiramuze mirembe. Simanyi oba tufuna ekyokuyiga mu mboozi nga zino. Nabadde mpunzise n'ebigambo byange bigenda ba bisatu ebisembayo. Abazadde, ab'enganda n'emikwano. Obubaka buba nga bukutuuseeko, sooka onoonyereze lwaki omuntu oyo aweereza obubaka buno. Regardless buzze butya, bubi oba bulungi. Then olyoka okole conclusion yo nga bw'ogikoze. Essaawa y'olwaleero Najjemba afudde olw'okubalaata kwa famire ye, kwa mikwano gye tetunnayogerako nagyo, tetumanyi ndowooza yagyo. Enkya gw'agenda okubeera mu mbeera y'emu, oba muganda, oba muwala, oba mutabani. So mulowooze nnyo kaseera ako ng'oli mu mbeera Najjemba gy'abaddemu yekka, ng'essaawa eyo omuntu gw'asigaza okwogerezeganya naye ye Katonda we. Okusinziira mu ddiini yonna gy'okkiririzaamu, lowooza kaseera ako ng'osigadde wekka naye ng'olina omuntu gwe waleka afe ng'olaba ng'okontributinze kufa kwe. Ansa gyeddemu. Nyondo Media, omwoyo gw'omugenzi Mukama agulamuze ekisa, amusonyiwe ebyamusobako. Sista, nze sirina kyakkuwa, ne nkusabira Mukama akugulira amakubo. Amen. Kyekyokka kyekyange. Musigale ku Nyondo Media, tujja kuba ate ne tukomawo ne updates endala. Temwerabira ku subscribinga ku platform zaffe zonna. Mubeere mulungi. We sign out. Sobola kulya sente, ndi mulwadde. Anaye ndi mulwadde. Nema kufira ku mawanga taata. Neno najjanze kunoonya sente. Era olaba n'ekiseera kye mmaze nga sikola nga sibagamba. Kyagala beeraliikiriza.